Haleluya, haleluya. Mukama waffe yeebazibwe, abawuliriza abalungi. Twebaza Mukama abukeeseza nate nga tuli balamu. Bw'oba okyalina amatu ng'owulira, tewali kirala kye tusobola kukola okuggyako okwebaza Katonda, kuba obulamu tubulabye tetubugula na ssente. Obulamu buzibu nnyo, tosobola budefininga n'obumalayo ne bw'oba muyigiriza otya. Life is very hard okubeera defined. Katonda yekka yabumanyi kuba ye yabutuwa, ye yatuwa omukka guno gwe tussa, era yamanyi engeri kijagutukuuma nagwo mu nnaku zonna ze tumala ku nsi. Ntuusa okusaasira eri bannaffe bonna abaafiiriddwa abantu baabwe, abalina abantu baabwe abalwadde, abali mu zi ICUs ez'enjawulo, abali mu biwoobe. Abantu bangi bafiiriddwa, omubiri gwa Kristo nga kanisa efiiriddwa abantu. Naye ntuusa okusaasira gye muli nga mbagamba mugume, muddemu amaanyi ng'abantu mu mubiri ne mu musaayi. Kimenya, kiruma, kinyigiriza, naye bwebwe obulamu bwe tutambuliramu. Tuliwo ku nsi kaseera katono, tulina gye tulaga nti kibagamba buli lunaku, lwakuba tomanya ddi ate era omuntu bw'atuusa akaseera ke nga kalenda yeggweddeko, gwabeerawo naye buli lunaku olaba nga kizibu, nga tekisoboka, nga si bwe kyandigwanye okuba. Naye byonna biba mu mikono gya Katonda. Obulamu buno abutwazikamu katono. Vese eno gye twambala, omubiri guno gwa kaseera katono nnyo, naye tulina gye tulaga, eyo gye tulina okukolerera n'okwetegekera. Bannaffe bangi balwadde, bali mu mayumba, abamu tebalina zibatwala mu ddwaliro. Ntuusa okusaasira gye muli, era ndi wamu nammwe mu sizoni eno mu kusaba nga twegayirira Katonda ku lwammwe mwenna, omukono gwe gubayambe, kuba Mukama akumanyi. Abaana b'abantu bayinza obutakumanya, ensi eyinza obutasobola kuyamba, oyinza okunoonya akujja mu mbeera nga tomulaba, naye Katonda waali ku lulwo, mukoowoole, yimusa amaaso go gy'ali, naye anaakuyamba, kuba kyekiddukiro. Yekka ye muyambi, yekka ye mulokozi, yekka y'ayinza byonna, ye muwonya ali waggulu w'abawonya. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amannya nze Maureen Nabanda, mukyala Muyinda. Nkyali wano Uganda wensinziira okuweereza, era neebaza Mukama nti akyatukuumye, akyatuwadde obulamu. Oyinza okuba oli mulwadde gy'oli yonna ng'ompuliriza, weddemu essuubi, mulimu gwaweddewo ng'olina bye weebuuza. By the mere fact nti okyali mulamu, okyassa, nkugamba wakyaliwo essuubi. Waliwo eyandyagadde abeere omulamu nga bw'oli, naye ng'omukisa ogwo takyagulina. So kati bw'oba okyalina omukisa ng'oli mulamu, do not take it for granted, naye just glorify God. Okakane wansi ogambe Mukama weebala olw'obulamu. Waliyo ababadde ne ssente, gwe olwaleero ssente z'oyagala, olwaleero mulimu gwe weetaaga, olwaleero olina ky'owulira ku mutima nti kino kye nandibadde nakyo, naye waliyo ababadde nabyo byonna ne bafa nga tebibayambye. Naye gwe Mukama akuleseewo nga bw'oli, n'akukuuma, n'akuwa omukka nga tolina na muwendo gwe wasasudde, si lwakuba otuukiridde nnyo, naye lwakuba akwagala, ate akyalina pulaani nnyingi era nnungi eri obulamu bwo ng'ekigambo kye bwe kitugamba. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, ndeeta okulamusa okuva eri obuweereza bwa Jesus is Lord International Ministry ne Maureen Ministry. Tubaagala nnyo mu linnya erya Yesu, era nkyatuusa okwebaza mwenna abayimirira naffe mu kulonkinga obuweereza obwo, mwenna gye mwasinziira, gye mwava, mwenna abataasobola olw'embeera ya COVID nga bwe yali before lockdown, mwenna abataasobola travelinga from different places. I appreciate you all and I give God the glory and honor. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Olwaleero nzize n'ekigambo nga kirimu Numbers, oba kiyite ekitabo eky'okubala. Kitabo ekya Numbers chapter 21, tugenda soma from verse 4 okubala essula 21, ngenda tandikira ku lunyiriri olwokuna. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Katusooke tusabeko tulyoke tusome ekigambo kyaffe ky'olunaku lwaleero. Kitange mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, tukwebaza olw'ekigambo eky'enkya ya leero. Tukwebaza Mukama olw'omukka gw'otuwadde, teri muwendo gwe tusobola kiteekako Mukama. Tukwebaza olw'omusaayi ogutambula mu mibiri gyaffe. Tukwebaza n'olw'emibiri gyaffe egikyali emiramu. Wayinza okuba egimu gikoseddwa, girimu obulwadde, naye Mukama tukyali balamu. Kabaka yegwe Katonda w'abalina omubiri n'obulamu bwonna. Mukama King of Glory, wabuuza nti waliwo ekiyinza okulema? Teri kikulema Mukama King of Glory. Ndeeta abakyala n'abaami Mukama, abavubuka n'abaana abali ku radio program eno, bayimusa mu maaso go. Yonna gye basinziira okuwuliriza balina ebyetaago bya njawulo, balina embeera za njawulo, balina Mukama ebibanyiga bya njawulo, challenges za njawulo. Naye nga bw'oli Katonda w'abalina omubiri Mukama, I pray that you stretch out your hand and reach out to them, King of Glory, because the Bible says that your hand is not too short to save, Lord. May you save them through your word, because you sent your word, Lord Father, King of Glory, to save us in Jesus' mighty name. Nsaba Mukama bawonyezebwe okuyita mu kigambo,
basumulwe okuyita mu kigambo, baddemu amaanyi okuyita mu kigambo, baddemu essuubi okuyita mu kigambo. Mukama ekigambo kyo kiramu era kikozi. Mukama, may you speak to them, their inner man, King of glory. May you heal them deep inside where no man can touch, King of glory, through your word. I pray that you use me tonight, this morning, King of glory. May you speak through me, King of glory, Father. May I decrease and you increase in me, Lord. I welcome you, Holy Spirit, to take over this whole session. Mukama ne programs in ebyuma, Mukama n'abakola bonna mu studios, Lord Father. I bring them to your throne, King of glory. There is none like you. I magnify you in Jesus' mighty name, Father. I soak everybody under the precious blood of Jesus, and I render powerless every evil spirit, emyoja distraction, emyoja diversion, Mukama, emyoja gisimbula ensigo y'ekigambo, Mukama, emyoja egimalamu abantu essuubi egy'okutya, egy'obutakkiriza. I uproot them, I bind them with the precious blood of Jesus, and I cast them into the lake of fire. Nsumulula eggye ly'eggulu, Mukama, operating system ey'eggulu, to operate as I minister, to heal as I minister, Mukama, to strengthen your people, to give hope, King of glory, Father, Lord. Mukama, okusangula amaziga eri buli abadde akaaba nga mpeereza mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Father, Lord. I pray and believe in the name of Jesus. I pray. Amen. Hallelujah. Mukama ffe yeebazibwe ab'emikwano. Nzize n'ekigambo eky'olunaku olwaleero ntuusa nato eri mwenna abampeereza messages abatrayingako okunkubira. Bw'oba tonfunye tonyiigira, sirina nnamba ya Uganda, nina nnamba eno yennyini gye mbeerako eya bulijjo, eri akabonero ak'okugatta 929 346 yeyo namba gyendiko, naye ndi ku roaming. So in case you send me a message and you get maybe a delayed reply, it doesn't mean sagadde ku replying. My network is not good. Messages take long to be delivered, and also mine takes a little bit longer to be delivered, to be like okubeera nti ziri sent. So you'll bear with me mpaka bwe tunaatereera mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, mpaka nga nzizeeyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekyawandiikibwa kyaffe nga bwe mbagambye tuli mu kubala essula ya 21. Alina Bayibuli ey'Oluganda ojja kusomayo, alina ey'Oluzungu soma. Njagala nnyo tweyigiriza osoma ekigambo kya Katonda, kuba kyokka bwe bulamu, kyokka kye kitulokola, kyokka kye kitukola mu mbeera zonna. Munansonyi wampeereza ne bebi wange Yesu yeebazibwe. Ndi ne bebi wange wano tuweereza wamu naye mu linnya erya Yesu. So weemanyiza okusoma Bayibuli oleme okubula, kuba nabagamba ebiro tuli mu bya luvannyuma, but omulabe alwana nnyo kuba amanyi ekintu kyokka ekisobola okuyamba mu buli mbeera. Ansa yonna gy'olina eri mu kigambo kya Katonda. Tolina mbeera gy'oyiseemu nga mpya, teriyo kintu kirumbya ensi nga tekibangawo ng'ate tekiriiko solution, but the solution is in the word of God. So what the enemy does kwe kujja n'apolluting ekigambo. Bangi batomedde bannabbi b'obulimba, babanyaze, bababbye, babakozeeko ebintu eby'enjawulo because they do not know the word, they do not read God's word. Olajja ne verse emu n'akuwugula n'akubuza n'akujja ku mulamwa. Mukama ffe yeebazibwe. So be careful nga tuli mu biro eby'oluvannyuma, saawa yonna Kristo akomawo, tumulindiridde. Byonna Bayibuli byeyogerako byonna tuzze tubiraba. Abamu okufa okubaawo kutiisa, weebuuza ate kiki ekiddako, naye tolina kutya, olina kudda mu maanyi, oteeketeeka obulamu bwo, omwoyo gwo n'olugendo lw'obulamu buno bw'otambuliramu. Omanye nti olunaku mulindwa we lutuuka nga lulwo, nga kalenda ye eweddeko, osangibwa ng'ogenda mu kifo ekituufu. Kristo Yesu bw'akomawo okukwakula ekkanisa nga bwe tuludde tulindirira ebbanga lyonna, akusange ng'osaanidde. That is the greatest thing of all things. Hallelujah. So we are reading in the book of Numbers chapter 21 from verses 4, and I'm reading my English Bible. Osobola osoma ey'Oluganda, osobola osoma ey'olulimi lwonna olugwanguyira mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. My version says, the Israelites left Mount Hor and went on the road toward the Gulf of Aqaba. They did this to go around the country of Edom, but the people became impatient on the way. Mukama ffe yeebazibwe. Bano mujjukira abaana ba Isirayiri bw'otunula eri emabega twabasomako, bajje bavudde, Mukama engeri gy'abajje mu nsi y'e Misiri mu buddu, engeri gy'abaleese, Mukama ng'abakoledde ebyamagero bingi, Mukama ng'abeeraze mu ngeri ez'enjawulo, kuba lino lyali ggwanga ddonde. Bakaabidde Katonda mu buddu, Mukama abawulidde, abaanukudde, yali mu bakulembera, yali mu batambuza. Naye Bayibuli etugambye nti baba bali mu lugendo mu kwetooloola mu kutambula ne bafuna obutagumiikiriza mu bo nga bali ku lugendo luno. They grumbled at God and Moses. They said, why did you bring us out of Egypt? Hallelujah. Bayibuli egamba nti and we
bring us out of Egypt? We will die in this desert. There is no bread, there is no water, and we hate the terrible food. Mukama yebazibwe emmere gye beemulugunyako Katonda mwene nga yagibawa ye maanu. It was God providing them this food. Tebaagigula, tebaagirima, Mukama nga yateesezza n'agibawa, naye beemulugunya balaba bagimanyidde. So the Lord sent them poisonous snakes. They beat the people, and many of the Israelites died. The people came to Moses and said, we sinned when we grumbled at you and the Lord. Pray to the Lord, to pray that the Lord will take away these snakes. So Moses prayed for the people. The Lord said to Moses, make a bronze snake and put it on a pole. If anyone is bitten, he should look at it and then he will live. So Moses made a bronze snake and he put it on a pole. Then when the snake bit anyone, he looked up at the bronze snake and lived. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Abaana ba Isiraeli bano wabasomako mu Bible oluusi weewuunya n'ogamba oba ani yali yabaloga, weebuuza oba baali baabaki, kuba Katonda yali amaze obbeeraga. Imagine from the day nga Katonda atuma Moses mu lubiri lwa Falaawo nga bakyali mu nsi ey'obuddu, Mukama n'akolerayo ebyamagero bingi ebyali byewuunyisa, ebyali tebikirizikika. Mukama n'aleeta plagues mu lubiri lwa Falaawo, ne Falaawo mwennyini n'abamujulizi n'amanya nti Katonda w'abana abantu yeye Katonda. Mukama ffe yeebazibwe, atuuse ekiseera abatadde bagende basinze Katonda waabwe nga Moses bwe yali yayogera. Batuuka ku nnyanja emyufu, Mukama atema ekkubo we litali. Mukama ffe yeebazibwe, God made a way mu nnyanja, ne batambula nga wakalu nga tewali mazzi. Bwe bamala okuyitawo, ennyanja neddamu ne yeegatta n'eggalirayo abalabe baabwe, that was Pharaoh n'amagaali ge n'embalaasi ze zonna n'eggye lye, ne bazikirira mu mazzi ng'abaana ba Isirayiri bayiseewo. Oyo yali Katonda obwo bwonna obubonero ng'abeeraga. Mukama atambudde nabo mu lugendo luno. Bw'oba weeyongeddeyo waggulu wali awasoose, God had just given them victory over the Canaanites. Mukama yeebazibwe nga Mukama abakoledde bingi naye balina ekyabambalanga. Era bwe weeyongera osoma endagaano enkadde, abaana ba Isirayiri emigi gy'egyaddako egy'abakabaka bonna nga batandika bulungi naye ne batandika okwemulugunya. Abamu baakomekerezanga bakozeyo bukatonda bwabwe, abamu baakomekerezanga balina ebintu bavudde ku Katonda omutuufu gwe baali bamanyi naye nga bamuwuliddeko mu bajjajjaabwe. Abamu nga Katonda abeeraze in real life, Mukama n'abaviirayo. Mukama ffe yeebazibwe. So bwe batuuka beekulumbaza kubanga babadde bagenda Edomu, ate babeetoolooza, ate bino bibadde bwe biti, ate lwaki tebibadde bwe biti. Beekulumbaziza, bayombye n'olw'emmere ey'obwerere gye balya, gye batataddeeko muwendo, gye batalimye maanu. Mukama ffe yeebazibwe. Praise be to the name of the living God. Batuuka okukulumira Musa eyabajja mu nsi ey'obuddu. Bakukulumira naani? Ne Katonda. Imagine Katonda eyatonda eggulu n'ensi, oyo akoze ebinene n'ebyamaanyi, n'otuuka ate naye okukuluma ku lulwe. Katonda n'anyiiga n'abasindikira emisota egy'abaluma nga buli aluma omusota afa. I believe okufa kwaliwo kungi nga bwe kuliwo mu biseera bino bye tulimu. Mukama ffe yeebazibwe. Naye abaana ba Isirayiri ne bakaabirira Katonda, ne baddamu ne bamanya nti twonoonye. Baamalanga mwattu ne bategeera nti boonoonye kuba baamanyanga Katonda abwe. Simanyi kyabambalanga oba yali mulabe. Abamu bwe twonoona tumanyi okwekwasa Sitaani, manyi yeyankemi, Sitaani yeyakoze bw'ati. Njagala kulaga ekyawandiikibwa kino nti okuva lwe nalalwa mbeera eno gye tulimu, okuva lwe ndudde ng'embeera eno endi ku mutima eya COVID gye tulimu ensi yonna, nga ndi mu kugisabira nenfuna ekyawandiikibwa kino ku mutima ne ngamba naye ensi ki ekiganye, buzibu ki obuliwo? Buli omu yeebuuza, n'abakugu beebuuza. Nobody has a straight answer about this COVID. Buli omu yeebuuza yavaawa, ani yamukola, akoma ddi okubaawo. People had speculations. Ndowooza mu mwezi bwe guti last year twali awo ffe mu America nga batugamba maybe around summer when it is hot these things will change. Wajja kubaawo changes, wajja kubaawo okusumulukuka. It came again another wave, ne bagamba ate wave ezze. Mukama yeebazibwe. Endala tuba tuli awo nti ate mumanyi India ebadde enkugu y'okujjanjaba abantu ekola amalagala mu ngeri ez'enjawulo, ate naye erumbiddwa. Mukama ffe yeebazibwe. Kati ne weebuuza zino ensi ez'amaanyi bwe ziba zirumbiddwa, muwaso India nga yenkugu mu by'obujjanjabi. Wano buli abadde aluwala bamuddusa India, buli ayagala ekintu ekiri awo nti kya byabulamu nti bamututte India. Mukama yeebazibwe. Naye ate naye ebadde attacked nedda ku zero, nebeera ate nga nayo yeetaaga obuyambi okuva mu nsi endala. Kati obuyambi ku nsi buliwa? Era ebireese embeera
n'embeera eno yonna bivaawa mukama ffe yeebazibwe cause this is beyond abakugu, this is beyond amawanga, this is beyond abagagga, this is beyond esente, this is beyond anything that the world can measure. Praise be to the name of the living God. Naye nga ki ekireese ebyo? Mukama atwagadde mikwano gyange. Each of us has a testimony. Bwe nkutuuza ne nkubuuza olugero lw'obulamu okuva olwatandika, abamu ku mmwe temumanyi kuwa bujulizi. Naye mbagamba the Bible tells us in Revelations nti omulabe tumuwangula olw'ekigambo kyaffe eky'obujulizi n'olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Mukama ffe yeebazibwe. And tulina okuwa obujulizi tusiime. Let's be people who will appreciate God. Naye obuzibu bw'omwana w'omuntu tasiima naye asigala atunuulira ebyetaago bye n'alaba nga by'amaanyi okusinga Katonda byamukoledde. Senga olwaleero nkutuuza ssebo oba nnyabo yonna gy'osinziira okuba ne nkubuuza nti obulamu bw'ozza obutambula otya okuva lwe baakuzaala? Ojja kuŋŋamba mizozi yannuma n'emuwona, ate luli namusuna n'amba bubi nnyo, maama n'aŋŋamba n'akola bino na biri n'empona. Olutalo luli ate bwe lwajja munnange mamange n'adduka amasasi gaavuga naye ne ngawona. Oyo yali Katonda. Mukama alina by'akoze mu bulamu bwo. Luli enjala yatuluma, ani amuwadde akatebe naye munnange ne tugivunnuka. Mukama ffe yeebazibwe. Luli munnange ate amasasi ne gavuga mu kibuga naye ne ngawona. Munnange luli omuyaga gwajja embeera n'etulumba ewaka eyo nali simanyi nti malako banteeka mu kkomera, amabanja gaali mangi, twafiirwa abantu mu kika, twali tumanyi ffenna tuweddewo naye tetwamalibwawo. Embeera zibaddewo mikwano naye tezitumazeewo, not because twerwanako nnyo, not because tuli bagezi nnyo, not because twekuuma nnyo, naye abadde Katonda. Kati abaana ba Isirayiri bano beefaananyirizaako nga mulembe guno mwe tuli. Olwaleero ekizibu kimu kikulumba, ebbula ly'essente likulumba, ne weerabira Katonda akuwadde omukka, oxygen gw'obadde olina obadde omusasula. Right now people are dying in hospitals nga tebalina oxygen amala, naye gw'obadde ossa from day one without any machine connected on your nose. Obadde okikola otya? Isn't that God? Tabadde Katonda akuwadde omukka ogw'obwerere. And you know how much oxygen that is costing people abali mu ICUs, abali mu malwaliro right now as we speak? Do you know how much their bill will be after discharge in case we bavaayo nga balamu? Because oxygen is not a guarantee nti ojja kuvaayo ng'oli mulamu. Abamu bamubaddeko era ne bakutuka ne bakola ki? Ne bafa. But this God that has given you breath, tolabanga omwerabidde ng'abaana ba Isirayiri bwe beerabira emmaanu Mukama gy'abawadde okulya, gye batalimye, gye batasasudde ssente, gye batatoyirinze kufuna, but something that is just coming and your duty is to pick and eat. Mukama yeebazibwe. Naawe weebaka otulo n'ossa omukka from morning to evening, n'ozuukuka era n'ossa n'okuba emyasi n'oyayuya, n'ozuukuka n'otandika emirimu gyo, naye n'osigala ng'era kukuluma onyiigira Katonda. Bannange Katonda ono nze bino ebintu sibitegeera. Bw'osanga ababuulira enjiri ku nguudo n'onyiiga, bw'osanga abamakanisa nga bakuliraanyaawo n'oyomba nnyo, bandeekaaniza, bakola bino na biri, bingi bye weekulumbazizza nabyo. Mukama n'akutya n'agamba really gwasobola okola kino? Gwe gwempadde omukka nga tonsasudde, gwe gwempadde omutima nga tolinaamu nakuuma kagusapootinga, waliyo abalina emitima nga giri mu bupacemaker. Praise be to God. Gwe gwempadde ensigo nga namu, it does everything well. Hallelujah. Gwagenda emanju n'ofuuyisa nga toli mu kaseke, gwalina omusaayi ogusatulating mu mubiri gwo nga tolina kirwadde kyonna kiri mu musaayi gwo, nga tolina nti bamuteekemu omusaayi. Waliyo abali ku musaayi nga buli luvannyuma lwa nnaku balina omuteekako cupa z'omusaayi. But you've been living with your blood nga teri ago kuconnectinzeko. You do not have any river of blood you're connected to. Praise be to the name of the living God. You can speak. Waliyo atasobola kwogera nga they lost their voices, amaloboozi gaababulako. Naye gwokera ku makya n'oyogera ate eddoboozi ly'oyogedde lyennyini n'akamwa Mukama kaakuwadde k'oli mukozesa. Okimanyi nga waliyo omumwa gwe baasalako omumwa nga ye ekirwadde kyalumba mumwa, kyalumba oba lulimi ng'olwo. Mukama yeebazibwe. Ekirwadde oba kyalumba mannyo ng'ago ne bagajja mu kata kyasobola kwogera nga bwe yayogeranga. Naye gwasobola okwogera alina buli kimu, gwakozesa akamwako to grumble. Ne weemulugunya mu maaso ga Katonda n'oyomba era nze Mukama simutegeera. Mukama saala z'abalala bwaddamu abo baakolera. Bw'owulira abawo obujulizi nga ba Maureen n'onyiiga abeera Mukama baakoledde era abo, naye Mukama n'akubuuza gwe sikukoledde bino by'olina obisasudde? Mukama ffe yeebazibwe. Okeera mu kibuga n'ogenda n'okola ssente, olinawo osulo. Oyinza okuba bakusuza na busuza, olowooza buli omu alina bwe bamusuza? Olina amabanja Yes Bank olwaleero ekumanja, naye olowooza buli omu alina obusobozi obwewola? Do you know that there are people abandyegombye at least bafune omuntu abawola nga they are faithful, basobola okola ne bazza. Olinga gaze senga nina mpola akakadde naye nga munnanga omusingo tagulina, ebisaanyizo tabirina, n'endabika ye teri ajja mwesiga na ssente nga tebasobola, naye nga bambi obusobozi abulina n'omutima ogw'amazima agulina asobola. Mukama ffe yeebazibwe. Naye gwe olina n'obusobozi banka ekuula weewaawo oli ku dduka bakubanja, weebalize ekyo Mukama omugambe Mukama kale olwaleero nina ebiganye, olwaleero ndi ku dduka nina bye neetaaga Mukama, naye I thank you nti at least ninawe
nsobola okuddukira ne bampola nzaani. Do not take that for granted mukwano gwange. Mukama yebazibwe. Abamu mulina emisango mu kooti wali yatalopebwangako mu kooti ye nga talina any possession, talina na ttaka, talina n'amuwaayiriza nti yabbye, nti alina ettaka bali yabbye oba alina kiringa. Tebimufaananira nga ne bweba inchi emu bweti ne bweba fuuti emu eya ploti nga tasobola kujowuni nga talina n'amuloopa ali awo ensi yamukuba ali awo aweddeyo. Kati gwe weebaze Mukama nti at least webiri that God who has given you that which you have today is able to do exceedingly abundantly above everything in Jesus' mighty name. Asobola. Mukama yebazibwe. Ebitasoboka gy'oli, ebitasoboka eri ab'amateeka, ebitasoboka eri amawanga, ebyo Katonda byaffe byakola. Naye ensi ejjudde okukukuluma. Mukama ffe yebazibwe. Abantu Mukama abagabiridde, abawadde positions omuvuluvu ne gubambala ne beerabira Katonda okola obulungi Katonda oyo abakoledde ne batandika okuluvuwala ate ne bakosa bubi n'abali wansi ne banyaga abanaku ne banyaga abaavu. Mukama yebazibwe. Ku mirimu Mukama kw'abatadde ne bacunya abantu ne bakaabya abantu. God has been watching. Amaziga agakaabibwa mangi mikwano, abantu ababundabunda bangi, naye ng'ate wali ababaleetedde okubeera mu mbeera eyo, ate ng'ababaleetedde okubeera mu mbeera eyo Mukama ye yabaagala, Mukama ye yabawa we bali naye ne beerabira ne bamisusing ekyo kye balina. Praise be to the name of the living God. Ensinga ejjudde ebiwoobe, ensinga omusaayi guyiika, ensinga ejjudde ekizikiza. Mikwano gyange, there is one thing we can do. Tusobola okusiima Katonda ono mu byatuwadde ne tuddamu ne tumukoowoola. He's a merciful God. Hallelujah. Mukama ayagala twekube mu mitima, tuddemu ak'obuntu, tuddemu tugere Katonda ono nti ye yatukuuma nga tuli mu mbuto z'abamama baffe. He's still the same God, takyuka. God never changes. Hallelujah. The same as he was yesterday is the same he is today, and is the same that he will be tomorrow in Jesus' mighty name. Praise be to God. Hallelujah. So Katonda takyuka, embeera ekyuka, gw'okyuka, gwe byonna n'ebyensi bikyuka, naye God never changes. Nga bwe yali n'abaana ba Isirayiri bw'ali naawe olwaleero, tulekero complaininga, tuleke tutandika obbeera contented n'ekitono ky'olina. Omuluvu gwe guleese ebizibu. People are never contented. Oli abeera ne eka 10 ez'ettaka, n'abeera n'ebizimbe 100, n'abeera n'ente, n'abeera n'ebiki, n'abeera n'amakampuni, n'abeera na buli kintu kyonna, n'abeera n'obuyinza ne ku kirundu w'abeera, naye n'ayagala ate era anyage akantu ak'omuntu akatinibwe kati akasembayo. Why? Because human nature is never contented. Naye ng'ate ebyo byonna bitutwala mu kuzikirira. Mukama ffe yeebazibwe. Kati a lot has been going on in the world. Mukama alaba. Katonda oyo abatonze n'abaagala mu ngeri ze mulimu in different natures. Gwe mutandisa ate okuvoola ne mutamiira ne mwenda ne muli ebisiyaga ne muteenenya, oyo akuyisa okuweereza, akwesigisizza abantu, akuwadde oba ddiini kiri okulembera oba akuwadde kanisa gy'okulembera, ate n'otandika offera abantu, n'otandika okuzunza abantu be, n'olimba abantu, n'okola amajadu mu kanisa, n'onyaga ssente, n'otandika okukola amalala, weefudde ka Katonda. Byonna Mukama abadde alaba mikwano gyange. When you see whatever is going on in the world, olabanga a lot has been added up okwacumulating okututuusa eno gye tuli olwaleero. But it is not too late with our God. Hallelujah. He's a God who is merciful. Ye Katonda ayagala omuntu, bwe mumuyita n'abakoowoola, bwe tuneenenya ne tukkiriza nti twonoonye kanisa, where are you? Mukama abaagala mubeere kimu. If we say we are a body of Christ, this is the time to unite. Entalo zaaki, if we all say that we believe God, tuweereza Katonda, we should bear that Christ-like image. Tubeerenga Kristo eyawaayo obulamu bwe ku musaalaba. Hallelujah. Bw'aba yagamba tuli mubiri gwe, tulina kutambula nga ye bwe yatambula. Yesu teyayinanga ntalo n'abantu. Nedda. Teyayombanga n'oweeri nga buli ali ku luuyi lwe, aba munne, aba muganda we. Mukama ffe yeebazibwe. Naye ffe abali ku luuyi lwaffe bwe tuvuma, n'olugenda ku njiri ate n'otandika ovuma banno, n'owalampa oweeri, ogw'omugigi guveewo. Ebyo byonna Mukama abadde alaba. Muli mu Bayibuli, muli mu linnya lye mwe muzannyira, mwe mukoledde ebyambyoni, mwe mukoledde obwenzi. Twenenye mikwano. The world has gone astray, but I tell you it's not too late for one or two people that believe out there. Gw'omwegayiriza amakanisa mwesosoddemu, nze ndi weewa gundi, gundi takutondangako. You were created by God. Gundi takufiiriranga ku musaalaba. It is Christ who died on the cross for you. He wants you to live a life like his, to minister nga ye bwe yaweereza. Teyenoonyezanga kintu kyonna. He was very humble. Yafanga ye eri abo baaweerezaamu. Mukama ffe yeebazibwe. Kati saazi n'abantu tebafaayo eri be baweerezaamu, babanyuunyunta bunyuunyuusi. Ne weebuuza ekigambo omusumba, ekigambo omukulembeze mu ddiini gwakulembedde abantu, oli mulunzi, zirindiga. How can you ate okugamba endiga nti jangu onfumbire, ogambe endiga nti jangu ate ompe kino? Gwe it is you to feed them with the word, good morals, obayigiriza amazima ga Katonda, not to manipulate them, not okozesa embeera za kuba abantu bali bubi beetaaga ekyokuddamu, andi ekyokuddamu ekiri mu Bayibuli naye ne mubazanyira ku mitwe mulooza Katonda abadde talaba. Katonda abadde alaba. N'otandika okuyuya abantu for your own needs, gw'ofuna ebibyo. Mukama
mukama ayebazibwe nokola services ezenjawulo kuba gundi yakoze bweti nange ndoza this season nkoleyo bwekati aberi bakoze bwekati. We should stop playing church games. God is watching. Na yetu wenenye tudde ku mazima ga Kristo tuddemu okubala okwagala kuba Yesu ekyamutwala ku musalaba. It was love. Yatuagala unconditionally. Why do you not love one another as church, as ministers, as believers, ngaba religious leaders? Lwaki temweyagala? Lwaki mubane entalo? Lwaki ebintu byensi bye mugenda okufa kuba buli afa simulabako nga asitula ebintu byensi n'abitwala? Naye era still we do not learn. Tulabyeko abagagga nga bafa ab'amaanyi abalina ssente abafudde ab'amaanyi naye tebasitulanga ssente kuba tezigenda bagasa byansi bikomaana ate mala ne biperishinga within a minute babibuli blown away. Naye ebyo bituleetedde okwekyawa, bituleetedde entalo, bituleetedde okwetemula, bituleetedde okulimba n'otuuka n'okulimbira mu mulimu gwa Katonda gw'olimu, n'otuuka n'okunyaga bannamwandu bamulekwa, n'otuuka n'okunyaga abantu ba bulijjo ne bikukozesa ebintu ebitalimu kuba nawe oyagala ozimba ennyumba ng'eya gundi nange njagala ngule emmotoka njagala mbeere wakabi njagala nkole erinnya lyo teririna maanyi. Erinnya eririna amaanyi liri lya muntu omu yekka, Yesu Kristo, ne Katonda eyatonda eggulu n'ensi mukwano gwange. Kati gwe mu byonna by'ofuba nabyo temuli maanyi, tebisobola kulokola, ate tebirina gye bikutwala naye bizikiriza omwoyo gwo. Kigasa ki okukola effujjo lyonna ly'oli mukola ku nsi, amalala gonna g'okoze ku nsi, omuluvu gwonna g'okoze ku nsi, naye n'okomekereza ng'ogenze mu geyeena omuliro gukwokya emirembe n'emirembe egitagwawo mikwano gyange. Let's repent. Praise be to God. Tusome Yokaana essula ya 3 olunyiri olw'14. John chapter 3 verses 14. Hallelujah. Yesu yali ayogera ng'agamba Moses lifted up the snake in the desert. It is the same with the Son of Man. The Son of Man must be lifted up too. Then everyone who believes in him can have eternal life. Mukama feyebazi. Mukama agambye Musa nti kolayo omusota bano emisota nga Mukama anyiza asimuludde emisota mingi gibaluma. Covid yatulumbye, obwavu bulumbye abantu, okwekyawa kulumbye abantu, obutategerekeka bulumbye abantu, obukyayi bulumbye abantu, obutemu bulumbye abantu, obunyazi obuli bw'enguzi bannaye nga bulumbye eggwanga ne weebuuza eggwanga liragawa. Obubbi obunanfuusi nga bulumbye abantu. Bino byonna bibaluma ate nga bibazikiriza bibatta bibaziiza okuyingira mu bulamu obutaggwaawo. Mukama ffe yeebazibwe. Bayibuli etugambye nti Mukama n'agamba Musa abaana ba Isirayiri we beekuba mu mitima ne badda eri Musa ne bamugamba weegayirire Mukama tusabire Mukama atusonyiwe twemulugunyiza twakukulumye gy'oli n'eri Katonda naffe nga twonoonye nga tubadde ensi ng'ebadde ekola ebitasaana Uganda ng'ebadde yonoonye mikwano gyange tusobola okwekuba mu olwaleero ne tudda ku maviivi wonna w'oli. It doesn't matter kuba tujja kwagala okwesolooza awamu badde tukwatagana. Nja kwagala nkugamba olwaleero nti munnange olwaleero ku Facebook tugenda kubeerako live. Come and join us as we pray for the nations. Tojja kikkirizo jagamba yaani aŋŋamba yasulawa tojja bikkiriza but w'oli awo osobola okukkiriza n'ogamba Mukama saasira ensi Mukama lokola ensi. Kisoboka saalayo Mukama agiwulira. Mukama bw'awulira asaasira kuba yayagala omuntu n'amutonda mu kifaananyi kye. Teri kirala Mukama kye yatondanga muntu. Mukama ffe yeebazibwe. Buli lwe tudda ku maviivi gaffe ne twenenya that those who are called by my name when they humble themselves down and pray when they call upon my name Mukama ajja kutunuulira waggulu n'okusaasira kwe alokole ensi yaabwe. Olwaleero kye tulina okuyimirira mu linnya erya Yesu. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Bwe yabumba omusota n'aguwanika waggulu Mukama n'amugamba buli anaatunula ku musota ogwo guli ku muti waggulu anaalokolebwa. Era buli yalumwanga omusota guli nga bw'atunula waggulu ng'alokolebwa. Olwaleero obulokozi bwaffe buli mu Kristo. Oyo yawanikibwa ku musaalaba. The Bible has told us Kristo mwenyini ano nga ekigambo kitugamba nti Moses lifted up the snake in the desert. It is the same with the Son of Man with the Son of Man. The Son of Man must be lifted up too. Then everyone who believes in him can have eternal life. Obulokozi buli mu Kristo mikwano gyange. Ng'ensi ejjudde ebiwoobe ng'abantu beebuuza tuddawa nga COVID tategeerekeka. Nze nali ku nnyonyi juzi nga nalinya nabo ng'alina COVID vaccine alina buli kimu naye nga ku nnyonyi bakugamba we need a COVID negative test ng'eri valid with those hours baba baagadde. Era babambi abaana abamu twali tujja mu nnyonyi nga beekulumaza kati lwaki baatukuba vaccine kati lwaki byakola bwe bati. Obulokozi buli mu Kristo yekka. Katonda yekka yasobola okulokola obulamu bw'omukwano gwange. Katonda yekka kyekiddukiro. Mutunuulize amaaso go muwe omutima gwo kyusa endowooza zo weenenye olwaleero lekera okukola ebibi ebitasaana. Kimala buno obulamu tomanyiddi kalenda yo lweggwako. Waliyo ababadde abalamu nga they think they can make it. They had plans za myaka 10 myaka 20 balina structures ze babadde balayinze balina programs ze badde bakoze naye
tebazituukiriza kuba ffe ng'abaana b'abantu we make plans but it is God who fulfills them. Hallelujah. Abamu obadde shocked kale gundi namulabye ennaku bbiri emabega ate n'afa ne kikukanga. It is because God knows everything. Katulina kyukira oyo Katonda twenenye bwe tunaamukyukira anaatulokola mu Kristo mwe muli obulokozi. The Bible says in Isaiah 53 verses 5 nti by his stripes we are healed. Yakubibwa emiggo ku musalaba bwe tumutunuulira ku lw'emiggo egyamukuba tuwonyezebwa. Owona covid, owona buli ndwadde, owona buli infirmity yonna, owona buli kibadde kikukutte bw'onootunuuliza amaaso go Yesu, bw'onoowa Katonda omutima gwo gwonna n'otobaako kye weesigaliza n'omanya nti it is this God that protected in my mother's womb. Mama we yali asobola ofuna miscarriage olubuto ne luvaamu. Mama we yali asobola okuzaala bw'ati n'otuuka ku nsi n'ofa. Naye Katonda oyo akuwadde omukka from childhood. He's the same God that can heal you even now. He's the same God that can preserve you. Abalala nga bakaaba, abalala nga bafudde. Kuba wano mu baana ba Isirayiri bangi emisota gyali gibalumye nga bangi bafudde. Mukama ffe yeebazibwe. But those abeekuba mu mitima ne bagamba nedda ekimala tuddire eri Katonda ono twenenye Mukama atusaasire, Mukama n'aleeta obuddukiro. Right now tulina obuddukiro ye Yesu Kristo. It is him alone that we can have life and eternal life. Praise be to the name of the living God. It is not too late for you to believe this God. Oyinza okuba okoze bingi ebitasaana, olimbye ennyo, amamu ne mu bulokozi mwennyini walokoka naye nga mwe weevulungulira mwobadde okolera ebitasaana. It is not too late. You can still repent. Tusobola okwenenya ku lw'eggwanga. Mukama anaawulira ssaala ey'omuntu omu, anaawulira ssaala ey'omusajja, anaawulira ssaala ey'omukyala ali eyo. Gwe ng'ogamba nze ku lwa Uganda Mukama kansabe sina kye nsobola kola kuba bw'otoosabe ensi eggwaawo. Kino kirumbye n'abakugu, tulabye abasawo nga bafa. Mukama yeebazibwe. But we need to turn to this God tumusabe wa kisa asonyiwa obutali butuukirivu bwaffe. The Bible tells us in Psalms 103 verses 3 nti Mukama asonyiwa obutali butuukirivu bwaffe n'awonya na buli ndwadde. Teyateekawo komo. When disasters arise, ensinga ebadde eyonoonyese, abalina technology they think they are above God. Abamu beetondedde emyezi tubalabye, abamu beekoledde obukatonda bwabwe, batonze zi robots. God has been watching mikwano gyange. A lot that goes on mu mawanga ago mwe bye mutamanyi. Mukama yeebazibwe. When you go to America, ensi erimu eddembe naye ate erimu ebingi by'otuli ebyekizikiza ne weewuunya. Bano obugagga Mukama bw'abawadde, supremacy Mukama gy'abawadde, ebirungi byonna Mukama by'abawadde. Era still they don't believe this God, basigala basinza sitaani. Mukama yeebazibwe. Bikumalamu amaanyi. Naye njagala kugamba kyokka ate ensi yonna ffe betunulira betwegomba. Yes, kirungi obeegomba kuba munne bali waggulu. Naye njagala kugamba ebyo byonna Mukama abadde alaba. God watches everything that goes on around the planet. He's never slumber. Hallelujah. Teyeeba katabongota. He's ever watching. Alaba. Tolina gye weekukuma teri kikoleddwa mu nsonda mu kafo kaddugavu nti Mukama takirabye abadde alaba. But he wants us to get back to him. He wants us to have a personal relationship with him. Amakanisa nga gaggaddwa. Heaven is not closed, King of glory. Tuli wansi wa open heavens. We are going to operate under open heavens. Tudde ku mavivi gaffe yonna gye tuli. Oyinza okuba oli ku board ovuga weenenye. Oyinza okuba toli mulokole naye weenenye. Okwenenya tekitegeeza nti oba mbadde ndi wa ddiini bweti ne bweti. Naye wonna w'oba omanyi nti olina omubiri n'omusaayi nga si gwe wagwebumbako, manya waliyo eyagukubumbako. Oyo yasobezeddwako, oyo gwe twenoonyeeko, oyo gwe tuba twenenyeza. Oyinza okuba oli ku mirimu olina w'oli nga tobitegeera n'ekiddako tokitegeera. Twenenye, there is power in repentance. Hallelujah. If we live a repentant life, I tell you this God will send us answers. This God will redeem us. This God will cause us to restore everything that was lost in Jesus' mighty name. Hallelujah. Because nothing is too big for him. Nothing is above him. He's above every power. He's above every sickness. He's above every pandemic. He's above everything that attacks the earth, because the earth and its fullness is just in his palms. Praise be to the name of the living God. Father, in the name of Jesus, Lord, I thank you for the women, for the men, for the children, Lord Father, that have tuned in, King of glory. Nkwebaza olw'obulamu bwabwe, nkwebaza olw'omukka Mukama, nkwebaza olw'entalo z'obalwanidde, olw'ebyo by'obayisizaamu Mukama. Mukama, tuli mibiri na misaayi. We fall short of your glory in many ways, Lord, in our words, in whatever we hear, whatever we see, whatever we do, and all the good that we fail to do, King of glory. But we come to your throne of mercy, Lord. Ng'oli ku Namulondo ey'ekisa Mukama enkya ya leero, ng'abaana Mukama, ng'abalonde bo Mukama, be watonda mu kifaananyi kyo. Tusaba osaasire Mukama, tusaba otusonyiwe Katonda wange, ng'ensi eyonoonye Mukama, ng'eggwanga lyonoonye Mukama, nga wabaddewo okuyiwa omusaayi, bangi abafudde nga tebalina musango, emisaayi egyo nga gikukuluma Mukama, nga gikaaba ku lw'amawanga. Mukama, nze n'abalala bonna Mukama, tujja nga twenenya ku lwabo Mukama, nga
tugamba saasira mukama saasira ku lw'obutemu saasira ku lw'obutujju saasira ku lw'okutulugunya saasira ku lw'enguzi saasira ku lw'ettima saasira ku lw'obutaagalana saasira ku lw'enjawukana mukama kitange n'abategedde amazima abategedde ekigambo kyo bakikozesezza ebyabwe okufuna ebyenfuna okumanipulatinga abantu bo naye mukama nga bw'ojjudde ekisa twenenya kabaka gwe yasaasira abaana ba Isirayiri bwe wali ng'obasindikidde emisoto baluma mukama mu busungu bwo obungi tukusaba kabaka totuteekako obusungu bwo tukusaba mukama otutunuza ekisa kyo otutunuza omukwano gwo mukama katonda gwe yasindika omwana w'omuyeka Yesu Kristo n'afa ku musalaba ku lwaffe tusaba olwaleero mukama kitange neero otutunuliza ekisa ekyo neero otutunuliza omukwano gwo mukama obwenzi obubadde bugenda mu maaso mu makanisa obuliho obunguzi obukumpanya mukama madiini ag'enjawulo okulya ebisiyaga obutamiivu obulimba mukama obunanfuusi mukama ng'abantu kungulu balaga kirala naye nga munda bali kirala obusamize nga n'abalala basamirira mukama kitange mu madiini ag'enjawulo twenenya mukama kitange nze nga Maureen ngamba saasira mukama lokola ensi mukama lokola Uganda olokola India mukama olokola China King of Glory olokola America mukama olokola abali mu byalo olokola abo ababadde basinza amayinja abasinza ensozi abasinza ebitonde bye watonda mukama tusonyiwa olw'obusirusiru tusonyiwa olw'obutamanya tusonyiwa olw'okwerabira ebirungi bye mukama tujja mu maaso go nga tusaba omusaayi gwa Yesu ogwayika ku musalaba mukama gutunaze munda ne kungulu okuva ku mitwe mpaka mu ntobo z'ebigere byaffe twambule ebyambalo by'okwonona twambule obuluvu mukama twambule buli mpitambi twambule buli bubonero bwonna omulabi bwe yatuteekako buli bireflecto omulabi bye yatwambaza kwabadde atumonitoringira kwabadde atukontrolingira mukama olwaleero tutolosa otujja mu kufa mukama otujja mu lubabu otujja mu makomera n'enkomera z'okufa mukama buli ntaana ebadde eyasamidde amaka gaffe eyezibibwa mu linnya erya Yesu buli mwoyo mukama ogubadde gugolokose okutta abantu bo mukama covid ng'agolokose mukama we come against it by the precious blood of Jesus we uproot it from the grassroots and cast it into the lake of fire Lord mukama gwe yayanukula abaana ba Isirayiri by telling Moses to make a bronze snake Lord a bronze snake mukama ne kuluno mukama nga Kristo wali oye yawanikibwa ku musalaba nga mulamu ate mu maanyi n'okusingawo mukama tusaba olwaleero amaanyi agazuukiza Kristo gazuukiza ensi yaffe mukama gazuukiza ensi zonna mukama gayamba kabaka mukama they cleanse this land they cleanse the borders of this country Lord mukama oyamba abali mu malwaliro abali mu ICUs abali ewaka waabwe nga some of them do not have even money to go to the hospital Lord I pray in the name of Jesus King of Glory mukama omukono gwo teguyimpa wadde you can still heal because the Bible says that you are the God that healeth King of Glory. May you touch the afflicted, may you touch those that are in pain. I pray and mukama believe nchorina gwo wonyo lwalero olina gwo wonya mukasera kano olina gwo sumulula mu dakiika eno olina gwo komako mu dakiika eno mukama bambaza amaanyi mu linnya erya Yesu bambaza amaanyi mukama sumulula omuliro gw'eggulu because the Bible tells us you are the God of the consuming fire or consuming every evil or consuming every dark cloud of death or consuming buli mulabe buli operation zonna mukama buli mulangira mukama n'ow'amasaza abadde agolokosa okuzikiriza ensi avaawo mu linnya erya Yesu mukama by yourself you consume COVID by yourself you consume every infirmity by yourself you consume every sickness every weakness Lord mukama endwadde ez'omusaayi ez'emibiri eza body organs Lord we command them to be healed in Jesus' mighty name Father you are so mighty and precious Lord I thank you for your mighty power I thank you for healing in Jesus' mighty name mukwano gwange ng'oli eyo ng'ogamba njagala kutunuulira Yesu oyo njagala obulamu bwange bwonna bubeere mu Kristo nsobole okuwona omuyaga guno ogukunta nsobole okuwona okufa okuno okw'omubiri mbeere mulamu emirembe gyonna mu bwakabaka bwa Katonda ddamu ebigambo bino gamba ayi Yesu mukama nkwebaza olw'ekigambo kyo leero mukama nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange nti ndokose negaana sitaani n'ebikolwa bye byonna mukama nsonyiwa obutali butuukirivu bwange nsaba ojja amannya gange mu kitabo ky'okufa ogateeke mu kitabo eky'obulamu olwaleero ndi mulokole mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mukwano gwange ng'oyagala okumpuliriza oyagala okumpuliza okumpeereza message you can find me on +1929 346 9147 plus emu 929 346 947 oba jangu ku Facebook page yaffe Maureen Ministry International erimu bracket nti Jesus is Lord Maureen Ministry Maureen ndiwandika nti MAUREEN that is Maureen hallelujah back Facebook page sorry ku YouTube page yaffe you can always find us we will be sharing we'll be having a live video today or tomorrow we'll be having a live service with our family may the good Lord richly bless you and soak you deeper in the blood of Jesus mukama abakume temufe munababalamu ne mulangirira obulungi bwa Katonda mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu mbaagala nnyo amen